Peter Ibangamba nga wa miaka 78 agamba nti ettaka Kamoga lyamubbako lisangibwa ku poloti namba 435. Poloti 8, 19 ndala nga lisangibwa ku kyalo Bukaayi Entebbe mu disitulikiti y'e Wakiso, nga yali yamukwasa ettaka lyali erula empenda kyokka namwefuurira. Nafuna ebyapa ebitali bituufu, ate njagala ntegeeze abatuuze bange ku ttaka eryo, mwami Kamoga abalimba, gye tuyita mu luzungu forgery, simuguzanga ettaka eryo erya Bukaaya. Naamuwa obuyinza mu buwandiike okutereeza abatuuze abali ku ttaka lya mwami Babingamba, ne bakola memorandum of understanding, naamuwa ne powers of attorney. Mulimo n'agumaliriza, alyamuwadde ebbanga lya myaka ebiri, naye Kamoga yakolera ebbanga ddono, mulimo n'agumaliriza. Era ne batandika okugabana nga bwe baali balagaanye, awamu nga bagabana ssente, awalala nga bagabana ttaka. Bibangamba ategeeza nti mu ndagaano yaabwe ne Kamoga, Kamoga yalina okugenda ku ttaka amatiza abatuuze abaliriko abasisinkanye ye bakole ku nsonga z'ebyapa. Kyokka wano Kamoga we yamubbira amagezi n'amusaba ekyapa akufuleko omu ku bantu be yali akkaanyizza nabo, kyokka n'akikyusa n'akizza mu mannya ge. Agenda naso n'ayitawo obuyinza bwe nalimuwadde, ye n'asalamu ebyapa kisamuwa kati akeeminga nti ettaka lye kitali kituufu. Alumiriza Kamoga okutandika okutunda ettaka lye oluvannyuma lw'okulisalamu poloti ng'aliyita eriri ekitali kituufu. Oluvannyuma alabudde abantu bonna n'abasenze obutagula ettaka lyonna okuva ku Kamoga mu kitundu kino, kubanga ensonga z'ettaka lino ziri mu kkooti era nga yaliteekako envumbo. Bayize investigations zaawe mangu nnyo, kyuse abalamuzi okusala omusango ogwo obwenkanya ne ku sipiidi, kubanga badiringa n'omubbi. Bwe tutuuseeko e Bukaaya, abamu ku batuuze bali ku ttaka lino balaze okutya n'obweraliikirivu olwa Kamoga okubasendera emmere yaabwe n'okubakako okukkiriza abasaleko ebitundu abawa ebyapa. Twagala tumanye ekituufu ddala, Peter bayi bituufu. Ne Peter mukama waffe Peter bibangamba situkajje ku gulaawundi. Peter twamuwulizaako emabega nga ate waliwo omulala era akyatundatunda poloti za muno. Ne bamuleeta ne baagala n'okumukuba amasasi, ne bagamba tuyinza okukukubirawo amasasi ggwe. Muwala we n'amukwata n'amuzza mu mmotoka. Kubira ddala be kikwatako gavumenti bannange, mutuyambeko ku bantu ng'abo. Kubanga kyakoze wano e Bukaaya era kyajja okukola emikono, kyajja okukola mu nsi endala zonna. Kamoga muwulira ng'omutuuze nganze. Naye nga mwami Peter balingamba okuva obuvono obuddo mpulira mwami Peter. Kati neebuuza obuyinza Kamoga bwakozesa ne Peter gwemmanyi gwenvuddo buvono obuddo ku bombi, ani ali waggulu wa munne. Omugaga Kamoga yogerwako bwatuukiriddwa ku nsonga eno, ategeeza nti ettaka eryogerwako lirye bwoya era nti yeekubira dde enduulu mu kkooti ng'alumiriza Bibangamba okusalimbira ku ttaka lye. Sokati ya famire eyo eri mu ttaka lyange era bakimanyi, ebyapa nabimaliriza, balina ewaabwe nalina ewange. So simanyi kyebategeeza nti ate batemanyi nti balina nnyini, bakimanyi ne bagezaako kuba waliwo abo basindika bagala kwewunza, naye nga bakiufu bakimanyi ekyapa ndena nnyini ttaka ebyapa bakirina. Era bano n'offisi bagenda ne bakebera mana n'offisi kyaba kiri mu mannya gange. So kati simanyi kyebaagala besikali. Ronald Kitanda ne Shafiki Galiwango, BBS Telefaina, agesigika.